So, Suvi, you are asking where we come from. Now I will tell you. Our family comes from me and Mama. That's why they call us the Chagulanyis, because that's my family name. Now, our family comes from people who lived more than 1,000 years ago. Yenze Chagulanyi Sentamu, Neria Robert, Naririange, Nairwa Kwadio Simanchiri Tegeza, Manya Gensingo Kukirizam, Liria Chagulanyi, Neria Sentamu. Lya Kyagulanyi lyali lya jjajjange ebalinzi bulamu ate lya Sentamu lyali lya kitange omugenzi gye W Sentamu. Ndi musajja muzirambogo, ndi musajja Muganda. Ffe ab'embogo nno tuva mu kimu ku bika bya Buganda 5-2. Naye era okunoonyereza ennyo ku buzaale bwange tuviira ddala mujajjaffe Kayiira bwe baali bambuulira bangamba nti jajjange omu Kayiira yaliko katikiro wa Ssekabaka Ndawula oba gwe bayita Ndahura Kabaka eyasembayo ow'Abacwezi. Enjagadde bayiseemu mu bajjajjange gwensinga gwentandikirako okumanya abalala mbawulira buwulizi naye gwentandikirako okumanya we nali ntuseeko ne ku malaalo ge ne ngalabako ye jjajjange ku Miryampisi. Ku Miryampisi ono yaliwo myaka gya dda, myaka nga 7 ku mirembe gya Ssekabaka Ssemakookiro. Akatundu kano we tuli bayitawo Buyira. Lwaki bayitawo Buyira? Ekigambo ekyo kyatandika ku mirembe gw'ejjajjaffe, alatu ku mirembe gye, ku mirembe gwa Ssekabaka. Ebumera ensonga yava kuki jjajjaffe bamulagira gy'anoonya omutala omutala kwanaasenga nabaaaaa yalina amaanyi mangi okulembeze bwa Kabaka Kimera kyalo nakizuula ekyalo kiuk weyaddayo ewakabaka we Kabaka Kimera yaliko ebiseera ebyo n'awulira kikakuwanje omutala okufunye nanga nti mutala ngufunye n'obugonja ese Buyira. Obugonja kiki? Obugonja mwenge. Batuuka eno olw'ekyengera ekyaliwo ekingi bwe yasiima omutala ne beyasangako myaka 10 egiyise n'omusobyo basobola okutemera amabidde era ababidde baagasobola naagaleka nga bagabisobomusobodde olw'ekigendererwa ekyokukolamu mwenge yaddayo ewa mukama we Kabaka Kimera era namubuuza nti omutala okufunye omutala omutala mulungi okumanya mulungi n'obugonja Buyira kati kyo kitundu ekitegeere okuva olwo ekikazibwako Buyira ekisiŋŋanyibwa omutala Ssenge era tuyitawo Ssenge ku Miryampisi yazaala Nabembezi. Kyebando bwajja kyebando nansana nsoka awo wakulwaliwo olubiri olwa
Katuraba ono yali katiki ono yali mchalawe. These were great people. Ne generation yafe, this is the only land we have remaining to keep of a man like him. This is the land that we have. And if it was not the effort of our brothers and sisters ababera wano mwandibadde generation yamwe ne generation yamwe yandibadde tesobola kyabinga kyokajjukira tubadde bananyini ba wano for 1000 years. So that is important for you to remember. Nabembezi yazala abaana babiri, omu bamuyitanga Kayira Salongo, omulala bamuyitanga Kitya Munyoro. Mangwe Solomon Rush azala Stoi Centamu dukana kulemo mboko duka bagonga mugende kwa sekaba kasoni mamala yali akulira ama yango so pingu facilitate pingu ya sekaba kasuna e wamala nga mukuru we yali katikiro wa sekaba kasuni wamala tupio kumanyako katono ono ejaja Kitya Munyoro jangu okoleo ko kubusubi. On a Zara State Center. On a Chief of Defense Forces. Kumulembe gwa Sekabaka Suna. Ochegede? Kala. He was a warrior. Because of the importance of these great people, we have a custom to cover them, Chita Obuika. This back cloth is our traditional cloth, so we cover the graves of the great. Mm-hmm.
kati wati asobola kutiisa nti bakyajja bangi kiki ekibadde bwatyo amala byonna katikiro we n'alambulula n'amugantiaaa omukambwe nnyo obukambwe okulitiisa basajja bo kibaawo sunkukambu kakanyi n'amateeka ne byonna byonna ebinagenda mu maaso gwe ojja okubeera nga gobyanjula gwonootusanga ensonga zange eza buganda n'ebyetagisa okukola eri abantu baffe aba buganda awaegwe kamala byonna akwata obuyinza bweyalina obungi abwabuzaamu abuyisa mu ddamula n'amukwasa ddamula n'abaka jjajjange kitya munyolo n'azaala omwana omwana oyo ne bamutuuma Siteri Ssentamu ebyo byaliwo ku mulembe gwa Kabaka mu mulembe gwa Kabaka Muteesa nga gugwako mulembe gwa Ssekabaka Mwanga mpaka okutuukira ddala ku mulembe gwa Kabaka Chwa kuba egyo emirembe gyalinga mimpimpi oyo jjajjange Siteri Ssentamu naye yali mugabe era ye n'ebifaananyi bye nabirabako mbiina yabeeranga kannabulemu era yaziikibwa kannabulemu ono yaliwo mu 1800s jukira omwana ono yazaalibwa Siteri Ssentamu yazaala omwana gwe bayita Yozefu Walakira. We are in Bubule. This is where my grandfather was buried. He used to live here. He was the richest man here. We are told he was one time Inspector General of Police during Kabaka Mutesa's time. Immediately after independence, when Buganda had the Buganda police. He was a great man. This road used to be tarmac. All the way, his house used to be at that hill. You're gonna see the remains of the house. These are the remains of my grandfather's house. This house was bombed in 1980, I think. No. 1983, maybe, two, during the war. Yeah. Now you can imagine those days, almost 40 years ago, he was born around between 1910 and 1915. And he died in 1983. He was leading the Seven Rebels in Kiji District. He was among the founding members of the Democratic Party. He was a politician, he was a statesman, he was a soldier. So kati ono bamuyita Walakira yazaala taata wange alimu omujja okuleeta bannamwe wande kumbalage nze kati kimpa confidence okumanya oba oliawo nti obukulembeze tebutandikidde ku nze obuvunaanyizibwa tebutandikidde ku nze kimpa confidence okumanya nti siri wano mu nsobi era kyenkola sikikola mu nsobi oba oliawo kimpa ne confidence ate okiyigiriza abaana drum
Remember when we were walking here to take my mother. Remember when we were walking here to take my brother. Remember when we were walking here to take my father. Mulaba je twagenze ewajaja walakira, we went first. Now this is the wife. Ari mamuita nakirija Marita walakira. Tuje wa mama muda chike bili. Mama, say you did that. What are you, Mama? Yes, and you send your cool angry, Mama. But you know, Mama, the Alianza is at that. Never for Mama. Let me to Mama Lavaco. Yazaliwa 1948. Nafa 1997. Kati unuitata, Mazara, ila aliafana na wani. Iba nubwa mula bako. We are great great grandchildren of who, Solomon? Gambula ngomu ganda. Amanya gandu yenze sekai. Chagulani. Mbamuli jalu wa Chagulani Sentamu, Emagere. Ndi muzukulu wa JW Sentamu, Ekanoni. Ayuku. Era ndi muzukulu wa JWS Yosefu Walakira Sentamu Ebase Ebule Era ndi muzukulu wa Sichere Sentamu Ekanabulemu Ebase Ekanabulemu Era ndi muzukulu wa Ekigambo gwanga oba tribe tekina kubeera kibi, tulina okukyeyagaliramu. Bw'obanga oli mu Nyankole, bw'obanga oli mu Kyoli, bw'obanga oli mu Lango, obeera olina okubeera proud kubanga obeera muzukulu wa Great Jipiri oba Labongo. N'amawanga amalala, mu context y'Abaganda, tulina eky'obugagga nti njogera bwogezi linnya lyange ne bwe mba onsanze Vietnam ne nkugamba nze Kyagulanyi. First of all, resounding African. Erinnya lyange lyokka lindocating wawendi. Wawe wonteka ntoteka Africa. Ate bw'ngamba wonteka Africa, bwe ngeri gye siri ikemefuna, oba gye siri Okocha, naye nga ndi Kyagulanyi. Erinnya lindocating Great Lakes ne limplacinga mu East Africa. We limplacinga mu East Africa, engeri gye siri Odongo. Oba gye siri onek dija ku placinga somewhere in central and southern Uganda ye Buganda kati erinnya lyange bwe limplacinga mu Buganda era automatically kubanga Kyagulanyi siri bu Kenya oba siri bwanika terija kunteka mu ba mutima oba banchima lija kundoketinga erinnya lyange lintwale paka kulemitiana paka emuguru ye wabera abembogo bwe ntuka mu bembogo erinnya lyennyini lisobola okundoketi nga bwe ngamba Kyagulanyi Sentamu kyegeza Kyagulanyi mutabani wa Sentamu kati awo erinnya lindoketi nga lintwala paka ewaffe zije ekayi emuguru ne lintwala paka esenge era erinnya lyange lyennyini linzije esenge ne lintwala paka mu lujja lwa kitange. So the name alone is a GPS, is a natural GPS for us as Africans. So tuina ekyobugagga ngaba Africans, tuina ekyobugagga ngaffe kyetuina okukuuma tetuina kukiruzinga kuba bwetuluzinze ebintu bino byonna byonna over time. Amanya gange enze namagembe nalunkuma ndi mwana wa Kyagulanyi Robert Magere muzukulu wa JWS eyebase Kanyoni ate okweyongera ndi muzukulu wa
Joseph voilà qui la Saint Jean et va se rouler. Ah ah, non quoi on gère, dimu zukuruwa Cheri Saint Jean et va se na canabule. Era dimu zukuruwa. Chamnyoro eba se esenge eya ndi muzukulu wa owenjovu nabembezi nawanjovu enyeri esoka se nabembezi nawanjovu was like Shadrach and Solomon. Okay. Kati mu family yaffe twogera abazaalira aba the direct line gye twavaamu naye kakati in a family is like me and Tata Julius we have children musigala muli ba Luganda ya naye kati abaana bagenda mu straight line ya bagenda mu line ya tata waabwe ne tata waabwe shalom katubiremu omubala that was ah kuma mbala kwamwe zaza tambaga senge anazi kuraka Senge. Sengura, senge. Kamba igize ne kino. Nti senge. Ah, kakati buje munako mukula mujja kuba muina okwogera ekyalo gamba. Mva mulujja lwachaguranyi sentamu ku mutala magere. That is like conquer Uganda. Kumutala is like the village. Kumutala magere. Atula in fact bagamba emancha ali mulamu. Chagulanyi senta masula kumitala magere. You know. Okuveda nedda nga tewaliwo bya kusosolegana era bakabaka wano nga kabaka bamutwala nakulira enkole oba naagenda nakulira mwacholi era tumanyi nti kabalega yali mukwano nnyo gwa mwanga ate baali bakabaka bano bakwano gwa bakabaka owomunorth kabaka wacholi so baali nga bakwatagana ne ku independence kyali kigenderere okwatagana ne bakola ne bamekingana sure nti omwana bwave kabali agenda nasomere Komboni mu North omwana bwave mbali ajja nasomere Buganda bwawe Buganda nagenda nasomera ebugisu kyali kiri bwe kityo ne mu generation ya feno wetu wetukoze kyasanyu titugenze maso n'okwagalana zekati mukyala wange munyankole ate nkyenyumirizaamu nnyo mikwano jange abamu banubi abalala bateso bwetu bwetuwadde nga tu celebrating our unity in diversity ngaba African children era bwe kityo bwe kino okugenda maaso unity in diversity we should celebrate each other because our differences means our uniqueness. Gashom Kagaja, and my grandfather who is your great grandfather is called Sebukwenje. Yeah, tata wanje na mama tata ukwenje. Ah, he meant ever kweta na ukwenje. Yeah. Mimi nte ila kweta sebukwenje. Kazi kama ho. So, sebukwenje is father. Ogutaka manya karibata akataribata. Tarikumanya. Hati ishe wa sebukwenje ni bamweta muteruzi. Muteruzi muntu. Your father is called Muteruzi. Kataribata, do you know Tata Jonathan? So, Tata Jonathan has a son called Kataribata. And Kataribata is the father of Sebukwenjeri. Sebukwenjeri is the father of your grandfather. But now you say, Muteruzi, Muharawa, Muteruzi, if you want to call him Muteruzi. Muharawa, Muntu, Muteruzi. Muteruzi wa Muteruziwa wa Kagaju Kagaju wa Sebukwenjeri Sebukwenjeri wa Kataribata wa Muteruzi wa Muteruzi Muteruzi wa Kataribata Kataribata wa Nyakasimbi. Mama, say that again. Yeah, my message to our generation is that love yourself. Don't hate yourself because you are a Mugisu, because you are a Muganda, because you are a Musoga, because you don't hate yourself for that. Be proud. You are what you are. It is a very good thing. And don't you ever let anybody divide you along tribal lines. Embrace each other no matter what tribe they come from. Never let anybody rule you by dividing you. Because the more we come together is the more even the Lord
blesses us. We might be different tribes, different religions. Love what you are. Celebrate it. And use it to appreciate others. Just that you are special means everybody is special. Every tribe is as special as your tribe. Your tribe is as special as any other tribe. Celebrate it. Love it. Embrace it. Teach it to your friends. Teach them the good things about your tribe. Teach them the good manners about your tribe. I'm glad that where I come from, they teach us to come together. Tuli Buganda, we are bandos of people. So all those different bandos come together to form a beautiful country called Uganda, a country that we all call home. Alamula.